osobola okikiriza nti mu nyumba yaffe mulimu omwana akaabiramu? Gasinaba kuyimba kanjogereko naawe. Oba ng'oweddemu amaanyi, tunuulira nzoddemu amaanyi. Tunuulira nze oyongere okwesiga Katonda. Mukama yeebazibwa abooluganda. Katonda bw'abanga asobola okukolera mukyala Serumaga, Katonda tagenda kusosola, naawe agenda kukolera. Oyinza obutakitegeera okubeera ng'oli mu bufumbo mwaka gumu, 2, 3, 10, 15 nga sijja balimba nti nali nfunyeko olubuto ne luvaamu. Nedda, sifunangako olubuto. Naye Katonda abadde mwesigwa, atuwaniridde mu ddungu. Lino libadde eddungu nga lyokya, lyanjokya ne liwola. Nga kati omuliro tegukyanjokya ogw'obugumba nga nabimanyiira. Naye lwali lumu Katonda n'atukyalira. Haleluya. Lunaku lwaffe banange mutugumiikirize. Naawe olina olunaku lwo. Bwatasomangako ekyawandiikibwa nti amaziga gasobola okubeerawo ekiro, naye ate bwe bukya ne wabeerawo essanyu. Twabadde mu kiro ekyokukaaba naye obwakedde waffe. Kati mutusanyukireko, Katonda yatusanyusizza. Nga sinaba kuyimba oluyimba luno. Naluyimba nga bunabi nga ngamba nti Katonda kutula enjegere nga zinzita, ng'enjegere zinkutte, naye zaatadde abooluganda. Ate nyina okukkiriza nti naatera okufuna olubuto olulala. Nyinza okuba ne wenjogerera nga ndi lubuto. Kugambe nyinza okuba wenjogerera nga ndi lubuto olulala. Mukama yeebazibwe. Mwebale kunsabira abooluganda. Mwebale kuyimirira nange mu kusaba. Mwebale kunzizangamu amaanyi. Abantu bangi bazenga bangamba ogenda kuzaala. Mukama kyaddaaki yakituukiriza abooluganda. Njagala kwebaza omwami wange. Banange mu by'obugagga Katonda bye yampa omwami abooluganda. Nyinza okuba nga sirina bingi naye nyina eky'obugagga nze gw'olaba wano. Ovangako ku mwami akugumiikiriza nga takusaba. Mwe mubadde mu mbanja omwana naye mwami Serumaga nga tambanja mwana. Ayimiridde n'asaba nange, nanzizaamu amaanyi. Buli lunaku nga ngamba ekigambo I love you so very much. Ako ng'akongerako buli ku makya nga ino nga tanaba kuva mu buliri nga ngamba I love you so very much. Gwe omukyala amala just week emu nga tanaba kufuna lubuto nga mwakava ku honeymoon ng'oyagala mugoba. Fumintiriza omwami wange kyabadde ayitamu 15 years. Naye njagala kugamba tanyiigirangako, tanvumangako, taŋŋambangako nti oli mugumba ojjuza toyi, wajja kujjuza toyi, nothing. Omuntu bw'atyo. Njagala kwebaza abalamu bange, baganda ba mwami Serumaga. Nkutumiddeko Aunt Christine nkulabaawo, simanyi omulala oba aliwa. Abantu abo Daddy Victor naye waali awo. Abantu muyingira Mubufumbo ne mukaaba abalamu, naye nze bankoze obulungi obutoogerekeka.
banjagadde ne bansabira nga buli lwe bajja waka batusitula maaso ga Mukama ne batusabira omwana. Tebanvumangako, tebaŋŋambako nti oba ate muganda waffe oba yawasa kino kiki ekitazaala mwana. Nothing. Banjagadde. Sebo Mukama abawo omukisa, nyabo Mukama abawo omukisa. Abantu abamu bagamba nti okusanga nazaala osanga malaalo. Naye nze nalyoka ne nsanga nazaala wange. Omukyalo oyo anjagadde. Sigenda kwerabiranga ne bw'aba maama wuuyo. Maama wange. Maama wange nga ne bwe kaba katungulu akawa mutabani we n'akandeetera awaka. Azze wuuyo. Muteeke wali mu ntebe yange sebo. Muteeke wali mu ntebe yange atuula awo. Mukama yebazibwe. Haleluya. Basebo ne banyabo munzikirize newankubadde nga Bishop tali mu bulamu bw'ensi eno. Naye yansabiranga. Waliwo ebiseera amafuta bwe gakanga mu kifo kino n'atambula mu kibiina nankwatako nansabira. Nga buli amafuta bwe gaka mu kibiina ng'atambula mu bantu nankwatako nansabira. It is unfortunate nti taliiwo naye mukyala Bishop wali. Nalimbuza Mukama lwaki nafuna olubuto nga Bishop taliiwo naye nga Mukama tanziramu. Mukama yebazibwe abooluganda. Nabuzanga Mukama nti lwaki osazeewo otwale Bishop nze nfuna olubuto. Oyo mathematics eyali awo saamutegeera. Naye njagala kwebaza Mukama nti newankubadde taliiwo naye yagatta kinene ku bulamu bwange yanteekangako emikono nansabira. Olunaku lumu yampitya mu ofiisi ye nambuuza kiki ekiganye. Ne mugamba Bishop byonna tubikoze tusabye nsiibye naye nange simanyi. Nangamba fukamira awo nenfukamira nagolola omukono gwe nansabira. Nagamba buli kyonna ekyasiba olubuto lwa mukyala Serumaga kimute. Kati ebigambo ebyo bye yayogera mwe najjo oluyimba oluga nti Katonda kutula enjegere kubanga bye bigambo bye yakozesanga musaala. Nasaba nagamba Mukama kutula olujegere olwo olusibye olubuto lw'oyo omukyala. Mukama yebazibwe abooluganda. Olugendo lubadde luwanvu. Abooluganda emyaka 15 tegibadde myangu naye ate mwami Serumaga naye agigonzezaamu ne gibeera myangu nga takuvuma. Haleluya. Njaga kwebaza abaganda bange bambeereddewo. Omu ku muganda wange second last born yazaala last year n'akaaba nagamba Mukama nze ompadde omwana ate muganda wange. Mukama yebazibwe. N'abantu abalala bangi abansabidde. Nyinza okuba nga nkaaba naye sikaaba nti oba nnyina ennaku. Olunaku lwe nazaala Samwiri ennaku yonna Katonda yagisangula. Haleluya. Mukama yebazibwe. Mpulira nina amafuta ennaku zino gempulira ngenda kusabanga n'abantu bonna abalina obugumba. Nzikiriza nti Katonda agenda kuzaaza mu kifo kino abakyala abasajja abatalina baana. Teeka kwa 2 nsabye mbadde negayirira Katonda anfukeko amafuta siga kutambuza abalema naye ga kusabira abantu abatalina baana nabo baza. Omwana anyuma abooluganda. Omwana anyuma. Njagala n'okubeebaza nyimbe. Munkoledde zi baby shower mumpadde ebirabo ekisenge kya baby sami kyonna kijjudde ebintu ebirala ebisobola omutwala nga up to 5 years.
nga biri awo tutunulako bitunule ne tuteekaawo bingi. Online church ebintu bye mumpeereza bintuukako, sente zintuukako, buli kimu kyonna nsaba Mukama abawe omukisa. Kanyimbe ndeme kuyingira mu budde. Banange ne bwe nabuyingiramu mu nsonyiwe. This is my day.